nga tuli mu byobufuzi tuleme kwerabira nti Uganda omusingi gwayo Buganda moral ethics zonna zonna ezawano bw'otazigoberera eriyo ebyo tusobola okugamba nti ekyo kisobola okiyisaawo kiyitewo kigende kabuvubuka bwati bwabeera naye madamu Stella oyo bye yakola byonna yeyambudde amabeera agakubibwa bweru nga ndabira ddala maama wange nyininyini yajjemu engoye nga kamera yo kaye ebikkako weyagala kati omuntu ng'oyo bwe tujjayo ne tumuwa eofiisi ennene bwetu tugenda kuba tuyigiriza abawaana baffe be tuzaala nti ne bw'oba okoze kibi kitya mu maaso okusobola okuba kino Stella anyigirizibwa ng'ekintu ekisobola okuwulirwa kyokka ekisembayo ekyali ekyo ekintu ekibi tekiyinza gonjola na kibi kakati Stella bwe yeyambula era n'atunyonyola nti nze nga maaja musaala nnyina kweyambula bwenti otyo empisa ey'okweyambula wano waffe kyalabika bubi nnyo netagikiririzaamu kati nze kyenva ndowooza ku Stella oyo titasaanidde kuwa kalulu kubanga akyogera lunye nti nze ndi omukyala wano atalina mulimu newe yabeera nago teyatubuulira mbalabuenaabakatwegatako amanya yenze Faruk wano wetuli tuli ku program emboozi mukati mboozi mukati tuba tutematema tubeere n'abantu abawansi aba bulijjo abalonzi abatuufu nga bakubuulira ekituufu ekiri ku ground sibye bino bankuba bukooti najja n'akubuulira statistics ataliiyo onaakubuulira ekiri ku ground akalulu okalina oba tokalina kati wano wetuli abakulu bwe bali baganda bange ndowooza tutandike amanya amanya saka abasinga obungi bampita nambeemu nambeemu muganda wange yenze muzira Steve kansala wekawempe yesimbyewo Duncan tubuulire yenze Duncan mtiana tuli mu mboozi y'omukati muganda wange ali eyo erinnya Faruk w'emmamba mu biru otyo mwebala abatulabe eyo tubatumiddeko nnyo era tweyanza nnyo abo abalowooza nti eno emboozi gye tuleeta wano egattako nnyo ku nkulaakulana y'eggwanga abantu bagamba ekintu kiri kiriya tewali buzibu kati ensonga ze tugendako ya Human MP Kampala Central etemeeteme ani akalya ani atakasobola ani alina okuvaamu atwesonyiwe Faruk tutandike sabo nayanza omukisa guno ogumpeereddwa omanyi Kampala nga bwe tujja twogerako gwe mugongondoza gw'eggwanga oba gye bayita backbone Kampala incumbent ndowooza abadde ono omukyala gwe bayita Nabira Nagai saawa zino tulina ababaka bangi abeesimbyewo ku kifo ky'abakyala bangi nja kwogerako abamu bensinga okutegeerako tulinako NRM mbamuyita omukyala Nambi tulinako Stella Nyanzi tulinako omukyala gwe bayita Malende Shamimu Malende owa Nuupu tulinako owa anti omukyala waba muyitaani Aisha Nabasirye tulinako n'owa DP Sumaya ndoza muwonge abakyala abo abasinga nno buli omu mu kiti kye mwali si mubi abasinga babadde mu savisi babadde bakyala bakozi naye tunondamu oyo gwe tugamba nti asukkulumye asobola okuba n'obuweereza obusukkulumye ku abalala mu kitundu kyaffe nina okusoomoozebwa nti nyina babiri beesinga okulaba ani n'ani abasinga okuba abembavu Malende Shamim wa Nuupu n'omukyala Stella Nyanzi so awo enja okusimba nnyo essira Duncan wanje tuliwo ani asobola ekibuga Human MP Kampala Central obawulidde abaliko mbebaza nnyo okubanga mutwegaseeko wano mu mboozi mukati mwebale nnyo na muli ali abeera eyo n'ogamba nti ekituufu nina kunoonya muntu wa wansi ambuulire ku kiki ekiri ku ground nze nga bwe mbawulidde bonna be beesimbyewo nyinza okugamba nti nange nyinza okuba nina okubuzaabuza nawo abantu babiri nyinza okubaawo n'omukyala gwe bayita Shamim Malende ne mbaawo n'omukyala gwe bayita Owen Alemu Nambi benyinza okugamba bantu bendaba abayinza okuba nga bagenda muzira wangi ensonga oziwulidde kati nze nno omuntu gwendabamu embavu yajjanga wakibuggwe
yajja entandikwa ye teyali namu nnyo bulungi naye nga ate kati ssaawa zino wentunule because abantu bonna bonna bolaba abalonzi oba omulonzi wa wansi ayagala nnyo okulonda omuntu gw'ategeera kati abantu eriyo akanakaluuka gena kwewunyisa nti eriya asobola okutandika ng'alina erinnya ddene naye tugenda okumalako omwezi ogusooka ng'ate tetukyamuwulira kitegeeza ki omuntu waabulira nga tanatuuka na mu ntebe ate wanatuuka mu ntebe anaakomawo kati omukyalo ono Susan Muwonge yeye Shamim Sumaiya Muwonge yajja anti pa Susan Muwonge avuga za mpaka Sumaiya Muwonge owa DPO yajja mpola mpola naye Sumaiya Muwonge buli wendaga omusanga wansi gosanga kawepe gosanga mwowino nakamusanga emirundi giringa mukaga nga si bugenderera konti nino mugendereko ngendo teekako TV nga ndaba ali ku bbuli eno yali ku eno yali ku eno agezaako kakasa olunaku kati olunaku lwa jjo namulayo ku TV satu omulundi ogumu nga bw'ava ku eno olwegulo adda ku eno n'adda ku eno ate ne wansi wali nze mulabawo nnyo gyali wansi ku ttaka Sumaiya gyali ensongo ziwulira tugenda tandika ziwulidde bulungi mu beesimbyewo bonna abakyala aba Kampala mbadde nnyina b'ensinga okugoberera naye b'ensinze okugoberera kubaddeko Shamimu ne Stella Nyanzi aba nonze benjo simbako omulaka olwaleero wenaabanjogera abalala bonna bano jamba kubakubamu ebituli naye bano njaba simbako nnyo omulaka ate njigire kansingirako ku munne otyo Faruku tutandikire gy'oli otubuulire amaanyi ga kakati g'omuntu ogaliwa abakyala bano ababiri benkugambyeko Nyanzi Stella omukyala omuyivu bwe ntunulamu nga bali bonna Nyanzi ndoza abasukulumyeko Malende mukyala mulungi olw'ebikolwa bye saawa zino embeera gye tulimu ya mbeera ya struggle kukyusa ggwanga lino ffe abamu kye tulowooza ntwagala kulijja mu mikono gy'aba musibira mu bbwa okuliteeka ku levo endala oba abamu be tukkiriza nti mu Uganda empya so twagala abantu ab'embavu buli omu kino tuyita ekintu ekiri joint oba amawanga amagatte oba forces ez'enjawulo omu kyasobola okugatta ku struggle oba ku change tusobola okufuna eggwanga epya obulungi bwe ntunuliramu Malende ali okay mulungi alina by'akoze ng'okuyambako mu struggle eno bantu bangi kumanyi gavumenti yaffe gye tulimu buli muntu abakolako akantu akatono abagezaako opposinga gavumenti babasiba so mulimu akukoze bulungi abantu baffe abakiikiridde babajje mu makomera biki ebintu ebifaana bwe bityo naye omukyala ono Stella Nyanzi njagala mwogereko nnyo alina ekintu kyakoze abalala bonna be tulabyeko bekibatatannabakola kiriwa eggwanga lyonna nga lisirise nga tewakyali mukyala asobola kuvaayo n'agamba kino kiremye kanveeyo ng'omuntu w'enjawulo yavaayo n'ayimirira n'awakanya first family n'agamba ekimala kimala Nyanzi ekimala kimala n'agamba eddembe ly'abantu lirinyiriddwa tewali muntu tewali gundi tewali muntu asobola kwogera ku kintu bwekitiwakintu bwekiti first family sebo yayita yogereka kei otege naye avaayo n'ateekawo manyi n'agamba kino president Museveni ne mukazi wo kino so ku bantu ebbanga lyetubaddewo ndowooza betwali tulabyeko yali Dr. Kizza Besigye asobola okuvaayo n'agamba first family mukoze kino kiremye n'emyaka ndowooza emyaka 3-5 sinalo mukazi wambavu nga Stella Nyanzi yavaayo n'ayimirira ebyogera ne byogera ne bamutwala ne bamusiba natuuka n'obaga masagala beiru paka nga byenyimiridde okuwanyisa bikoze ki bitunuddwamu otegedde international committee nevaayo neteeka gavument ku pressure nebateekako pressure mugoberere human rights abantu mbawe eddembe lyabeera okwogera so Stella Nyanzi abadde ayimiriddewo nnyo soko simbe wakati Duncan omukulu agamba nti Stella Nyanzi tuli ku Stella Nyanzi kati twagala okutwala omukulu agamba nti Stella Nyanzi asobola ekintu bw'ogamba otya Nyanzege nyinza okugamba nti omukyala Stella Nyanzi yandibadde mukyala mulungi kitegeera olw'okuba nti mukyala mukozi ate mukyala ate lyantama agamba nti kino nakirimiraku nekituuka naye nze nyinza okugamba nti mukyala Stella Nyanzi ono ekibuga kino
ayinza obutakisobola. Atya. Omanyi bwoba onoonya ekibuga, olina kubanga ebigambo by'okozesa bizimba abantu. Kitegeera. Naye nze nganze nandike nti Stella Nyanzi era singa nandibadde muntu, ne tukolayo ku dduuka lya Habo, ne tusomesa omusomo gwa Ssenga. Byasinga nnyo okutegeera, nitusomesa ku misomo gya Ssenga, ne tunyonnyola ku bantu biki ebikwatagana ku mukwano, wabbi abimanyi ate Nalongo. Naye ebikwatagana n'ekibuga, Stella Nyanzi bwe musanga mu bantu nga nyumanyi nakamusa emindi mini, nga nnyonnyola. Tayina kyanyonyola bantu mu kunyonyola baneebeera kino oba kino. Era singa wamulabako ku discussion ye n'omukyala Malende. Ku next meeting. Bane mu okukkaanya nga omwana oli amunyonnyola nti kino kiina k'omwana atuuka n'amutuuza nga amutuuza mu kiraasi. Omusomesa nti kino munaye tulina kikwata bwetu ti. Oli dokita. Kyandibadde bwetu. Oli dokita gw'oyogerako. Anti dokita kye nkugamba nti singa tugenda tukola clinic abaati. Alistair. Mukitegeera. Naye kamayindi kano kayinenge gye kamukwatamu kati. Nekamu. Tandika omubojjamu ebituli bwe biti. Mukitegeera. Naye kituufu anenda nti kituufu omwemba ate siwagidde omukyala Farida Nambi. Nizogane mayende eno. Kuba Malende ategeera ebintu by'omuntu wa wansi. Omukyala gundi byatategeera. Ye ebintu alaika aluddeyo mu kintu kye bayita woofiisi. Amanyinyo wa Adam Mulwana abeeri waguddemu ku nsonga eyo. Mwami Duncan, ensonga eyo mbadde njagala nkutereezeemu. Mutereeze. Nga tukyadiringa ne gavumenti efaananako nga gye tulina. Eyaba dikiteeta. Eyaba dikiteeta. Ntunula mu kamera nga nkyogera. Eyaba dikiteeta. Twagala abantu abayina embavu abatali just humble. Otegedde? Abasobola okuvaayo mu lunaku olumu nga lw'ensonga eganye nateko embeera yonna esobola okukakasa nti gavumenti tetuli jasi basekibotte. Otegedde? Tetuli jasi basekibotte. Mu bantu awo mu Uganda tetunnabeeramu nabo era sitera twala abanda bakuki. Otegedde ssebo mukama wange? So ku fulo ya parliament tetutwalayo jasi nti gw'ojja kutuula butuuzi mu ntebe ninde musaala. Otegedde muganda wo? Kiki kyoleeta ku fulo ya parliament ekisobola okukyusa obulamu bw'abantu? Emyaka 3-5 tetulina freedom of speech. Tetulina ddembe lyaffe lya kwogera biki bituluma. Stella Nyanzi yavaayo ku nsi yonna n'ayogera ebintu ebirumba eggwanga. Bwe kiba kyetaagisa kukolawo mbeera esinga ku gye basobola okutegeera nakyo n'akikola. Otegedde? Kubanga bw'ogamba nti omuntu bw'omufumita eno nga taggulawo nga tawuliriza atiisi okyusa neeno n'okola ki? N'omufumitayo. So gavumenti yaffe tewulira abantu bali hambo. Ewulira abo abantu abasobola okuteekako ekintu eky'enjawulo nga bw'olaba abantu nga badokita kiza bese bazze bakola by'olaba mwami Kyagulanyi byakola by'olaba Erias Lukwago bye bakola abantu be tuyita politicians ab'embeera esukkulumyeko ku y'abalala gisiteera wano ye mukyala gwetuyina. Omukulu agamba nti Stella ono tumwetaaga yasobola olwana n'abantu kiri kitya? Stella mukyala Stella oyo Dr. Stella kati kino kive eri Stella kidde eri abantu bonna oboolyawo abatannafuna kirowoozo kugenda kubaako bye baweereza oba bye bakulembera. Ensonga eri emu gye sikkiriziganyako na muddamu Stella oyo nti olina ebintu by'olina okukola nga ne mu maaso we babikuleetera yali ekizampo nnungi kyali kyakulabirako kirungi. Nga tuli mu by'obufuzi tuleme kwerabira nti Uganda omusingi gwayo Buganda. Moral ethics zonna zonna eza wano bw'otazigoberera eriyo ebyo tusobola okugamba nti ekyo kisobola okiyisaawo kiyitewo kigende kabuvubuka bwati bwabeera. Naye madamu Stella oyo bye yakola byonna yeyambudde amabeera biba bweru nga ndabira ddala maama wange yennyini yajjemu engoye nga kamera yo kayo ebikkako weyagala. Kati omuntu ng'oyo bwe tujjayo ne tumuwa office ennene bwetu tugenda kuba tuyigiriza abawaana baffe be tuzaala nti ne bw'oba okoze kibi kitya mu maaso okusobola okuba kino. Kati awo nze we naye nga byonna byonna ebyera byonna ebyogamba nti asobola okwogera yasoma bulungi nnyo naye awaawaawaawo simuweera. Waliwo obuzibu Faruk nambeemu. Nambeemu ogamba otya abasajja bonna bagamba nti bawuliriza bulungi nga batematema Stella. Stella ono Stella Nyanzi ebbanga lye mulabidde yakolamu ekintu ffe wano nga mu Uganda kye tutakkiririzaamu. Otyo? Naye nga ntematema Stella Nyanzi ono okuva ku ntandikwa. Stella Nyanzi ono mukyala muyivu ayina ne PhD ebbanga lyonna lyasomedde ne lyakoledde tetumulabyeko nno.
Naye tutandise okulaba Stella ng'ali asaamanyiziddwa obutamusasula. Kakati ng'abanja omusaala gwe oba ng'afunye obutakkaanya n'abantu be bulijjo baakolera olwo tumulabyeko. Navaayo. Era waavuddeyo n'ajja n'ekikulu eky'okweyambula. Ekitalabika nno bulungi. Ekintu ekibi tekiyinza gonjoola na kibi. Kakati Stella bwe yeeyambula era n'atunyonyola nti nze nga mmaja musaala nnyina kweyambula bwe nti. Empisa eyo y'okweyambula wano waffe kyalabika bubi nnyo ne tutagikkiririzaamu. Kati nze kye nva ndowooza ku Stella oyo titasaanidde kuwa kalulu kubanga akyogera lunye nti nze ndi omukyala wano atalina mulimu naye we yabeera nago teyatubuulira. Kitegeeza alwana lwakufuna mulimu gwe ye nga ye. Mu nsonga eya Stella Nyanzi nze mujja ku lisiti. Waluko owulidde ensonga z'abasajja? Abasajja bagamba omuntu ayagala kwekkusa bwekkusa. Kakati Stella bwe bamusiba yeetalwanirira ddembe lye yekka ng'omuntu. Era baganda bange njagala bakoleko research ku mikutu egisinga okuba egy'amaanyi mu nsi yonna. Stella bwe bamusiba bwe bamuyimbula bagamba it was a win y'abantu bonna ba academicians. Yalwanirira abantu bonna abaali batafuna bwenkanya mu kusasulwa. Tegedde ssebo mukama wange. Abantu bonna abatafuna bwenkanya mu kusasulwa nga bakola emirimu gy'eggwanga lino. Muganda wange zijala kubuulya emyaka gino gy'olaba gyonna. Abantu bakola emirimu naye nga tebasasulwa bye balina kufuna. Owulira? Omuntu waba musomesa naye ngaafuna emitwalo asatu. Asatu. Naye nga n'asatu. Talina birala byagattako. Naye n'asatu ne bamala emyezi mukaaga tebakoze ki? Tebamuwa. Naye gw'osuubira okugenda asomesa dokita enkya agenda okuwa obujjanjabi pulezidenti w'eggwanga. Gw'osuubira okuba nga agenda kusomesa omuntu agenda okuba yinginiya ku levo yonna gy'oyagalirako. Naye nga sula emitwalo ana, asatu, naye nga nazo tokola ki? Tozimulwa. So Stella yateekawo kye bayita embeera eraga nti tebali batikyazi bokka naye alaga nti omuntu alina okusasulwa bw'aba akoze. Ate ng'asasula ekintu ekijja mu mulimu gwe. Yateekawo effe ligamba nti tewali muntu ensi eno ffenna tuli equal. Oba oli president, oba oli kyosigala oli munnansi. Olina okuwuliriza abalala bakola ki? Bye bagamba. Si gwe kulowooza nti I'm coming from the first family nina kubanga nsukkulumye nnyo. So Stella yateekawo essa era yafuna n'award okuva mu Oxfam. Award ey'omulwanizi w'eddembe. Muganda emitundu lwanira wekka. Wabula yalwanirira abantu bonna. Kasooka njogereko ku nsonga eyo gy'ogambye ey'okweyambula. Ensonga y'okweyambula kituufu mu kalicha zaffe tekikkirizibwa si kintu kya bugunjufu. Naye embeera yajja. Muganda wange njagala otegeereko embeera ng'omuntu onyigirizibwa nga toyina kye bayita nti toyina mukisa gwonna mulala gusigadde. So Stella anyigirizibwa ng'ekintu ekisobola okuwulirwa kyokka ekisembayo kyali ekyo. Otegedde? Yanyigirizibwa n'ayogera n'akola atya? Bano abasajja be tulimu nkugambye tebaagala kumanya. Buli kimu ekisoboka basobola okukikola ne bakunyigiriza bwe kuba kugalaolaba omuntu yeeyambula tuli mu kamera zino ntunu neyeyambula ng'alaba kiweddeyo kati ate gwe tuba tusindika wali mu ziri international cameras abeere waggulu katuti mu parliament omanyi ntiawatekibitekigonjolwakino muganda wange bw'aba ata defending ekintu ky'okweyambula sa Nyanzi mu myaka gyaffe egimu twandi muyise maama okitegeera era maama okitegeera mu bulamu muganda ekintu kyebasinga okweka gaba mabeere okitegeera gwe bwokeera ku makya nojyamu ebintu ng'okuba ku mmeeza nga olaga obutali mu mativu kati kyoliko nti kagenda mu parliament naba obutali mu mativu agenda kujja mu parliament yajja mu bujja gomesa agisuule wali eri soko olindeko Faruk ekintu kino kiinawe kikoseza Stella kukaluluke omanyi obwerere bw'omukyala kyekitiibwakye obwerere bw'omukyala kyekitiibwakye kati twebuuza tunaddamu muyito w'ekitiibwa ng'atolede ekitiibwa kisudde Faruku kiddemu ekyo tugende ku mulala candidate mwami Faruku ekitiibwa
ekigambo kitiibwa buli omu asobola okukikuwa engeri gy'akirowoozaamu. Ontegedde? Fe mu bugunjufu bayita obuyivu. Ekitiibwa tukiwa muntu okusinziira kiki akoze na biki byalwaniridde. Ontegedde? Stella ku level ye is a doctor, aina masters n'ebirala ebirelated kweyo embeera. Abantu balina kye beerabidde. Stella yasoma ebintu ebikwatagana n'obulamu bw'abantu. Nebimwe ku byamusibya yali agamba abawala tebafiiriddwako, abawala babeera mu nsonga zaabwe nga ne kapaadi kabula. Otegedde? Stella tali bubi nnyo. I'm telling you, Stella tali bubi nnyo. He has worked for so many years. Stella alimu 46 years. Otegedde? Asavinze, she's well off. Tali bubi nnyo if you compare her n'abantu abalala beyesimbyewo. Naye yali alwanirira omuntu oyo owa wansi. Otyo. Owa wansi. Katusoke tupozinge Stella. Tugende ku Shamimu Malende. Duncan, Shamimu Malende unaali atya? Shamimu Malende nze nga muntu wa wansi. Ategeera ebintu biri mu abantu ba wansi. N'embeera gye ntunudde mu Shamimu Malende. Yandibadde mukyala mulungi. Naye? Omukozi. Kubanga Shamimu wanga nti mukyala mulungi, omukozi kubamu bonna bola baba abaliwo. Nti amanye ekiruma muzira, amanye ekinuma. Kuba Shamimu munafe kenyini nini ba promoter abadde wano mstruggle. Bwe batusiba yafanga nnyo kuba tukoze tutyanzi jemba nzije tulabe ekiri awo kitegeera. Tuyite wansi, tuyite wano, baba kulemye wano tuyite wano kitegeera. Nolaba nti omuntu wa wansi akola ki? Amufaako. So nze kinnani mugeye kuba sijja kugamba nti amanya amalala ngalaba oba wanakoze bwati oba bwati. Naye nze nandige nti ku lwa Kampala okubanga Kampala twetaaga abatembeeyi babe nga bakyali mu Kampala. Tulabe ababoda boda baffe nga bakyali mu Kampala. Omuntu wa wansi bwatyo asobola okulonda Malende. Malende. Muzira. Mbu Malende asobola. Malende simulinako buzibu buli awo. Kubanga Kampala tulabye katugeze kangwe ekyokulabyako eky'omuloodi. Nti ekibeezezzaawo omuloodi oyo wadde gavumenti n'ebadde emufunyafunya nnyo. Kubanga amanyi ku mateeka. Otyo. Okitegedde. Kati Shamimu amanyi amateeka. Era omukwata wano amanyi bw'alina okuyita akole ki? Ye akuggyewo nga talwanyi naawe. Okitegedde. Naye kyesisuubira nti gavumenti eno eriko eno omuntu w'etteeka esobola omuwuliriza. Kati awo weetaagizaamu ate amaanyi ag'ensusso. Naye nga ye Shamimu mukyala mutuufu, omwana muto mulungi, ne watuula mu ofiisi oyo ekwanguyira okuyingira. Nambeemu. Shamimu ali atya? Shamimu Malende. Nze nsubira nti mukazi alaze obusobozi ne mu myaka gy'emito nti abulaze. Buliwa. Shamimu Malende, omanyi abazungu balina akagambo ke boogera akagamba nti knowledge is power. Kakati amagezi ge agalagidde nnyo mu maanyi g'obwongo. Okusinga olumu ayinza okujja n'asindika n'akola ki obwongo bwe buli sharp. Anyigiriza abantu abamu n'atuuka n'okugenda nga bakutte abaana be bakwatidde obwereere embaale ewuwa ng'agenda abajjayo. Nze no mu Shamimu Malende mbadde muwuliriza nnyo naye mujjemu birowoozo. Olunaku olumu omukazi oyo yali ayogera ng'ayogera ku mafactory gano ge bazimba mu kibuga mu divizoni nga Makindye, Nakawa, Uwa n'ebirala. Naye yagamba nti senga kati nga ffe tuli e Makindye wano. Ne bagamba nti senga baddire factory ne bagizimba ku Makindye kuno. Nga wakiri ebitundu ana ku buli kikumi abakozi balina kubakubaako. Ne balyoka bongezaako abaki. Kyekiraga nti ekitundu kyafuna ekkolero era kyakulaakulana. Okusinga bona gy' abakozi ne bunayirano bakola ki? Olwaleero tuyina enguudo, tuyina enguudo luno olwaleero lwa ggali y'omukka. Ndowooza yali oluguudo eggali y'omukka lwonna lwali luyitira. Yalinga oba factory belt oba kinga buli we luyita ebiseera ebisinga obungi birina bibi bye luteekawo biki okitegeera. Naye olwaleero Shamimu Malende gwe nawulira ng'awaddeko ekirowoozo nti busenga ayingira Parliament. Olwaleero tulabye amakampuni mangi ge bawuliriza ne gadda engulu amala gavumenti negayambako. Naye tulina wano ebyaffe erya Ssembuule eryali ery'amaanyi ffenna tulimanyi. Nga kitegeeza nti Shamimu Malende yali bw'aba ayingidde kusa ku kirowoozo kye ki kyagenda osooka okuleeta bye bimu ku ebyo
nti awolereze ekampuni ngeyo edenguru sembula denguru adenguru katuzoke tugende wa faru Shamim Malende omulabo otya simwina akonye buzibo naye Shamim Malende ngabwe navudde wagulunga ntandika mukisoka Shamim Malende nonze ndowoza akya ine myaka mingi okola ki akya ine myaka mingi okutuuka ku bife ebimu ngobubaka ngaga ya papa kakati ndowoza tukyamwetaaga nnyo mulimo gwakola sawa zino okusinga guli gwalubirira ogwaloya omulimo ogw'okubanga ayamba ku bantu baffe kubanga babajja makomera okubanga ayamba ku bantu baffe abatafuna bwenkanya mu kkooti kubanga amazima ga Katonda we tuli tetuyina busobozi bw'abantu basobola kufuna bwenkanya mu makkooti ne makomera so bwabaseera nnyanja atatukolera omulimu ogwo bulungi nga tukyalwana okujjako gavumenti otegedde muganda wange tuyina abaana baffe bangi abavundira munda omulimu gwabadde akoze bulungi Chamimu. Yes so kyetuli mu kwogerako wano ekya paliyamenti kirala abantu kirabika bamu Stella Nyanzi baganda wange tebamumanyi kanziremu mbatangaza Stella Nyanzi y'omu ku bantu abasinze okukola research like mu medication mu nteekateeka y'abantu mu buyonjo n'ebirala betusinga okwetaaga bw'aba afunye obukulembeze tugeze member of parliament asobola okugattako nnyo n'atuyambako ne wane wa meya waffe in case tubalonze parliament wetu twayagala nakyogeddeko nnyo ngamba twetaaga nnyo bantu bali hambo twetaaga abantu basobola okuteeka gavumenti ekikono nga waliwo ekiganye babo ekiganye basobola okuteeka ko Shamim tanatuuka so Shamim tali muntu atanatuuka Shamim nga tukyali mu struggle tulina kyatukolera obulungi okusinga kyalubirira okay nambemu Shamim tanatuuka kujja mu parliament asoka asigaleyo ayimbule basegirinya bano ba promoter baba kutte omukulu bwagamba kakati kamalo banyonyola ekintu kimu kyemuba mwogera mwenna era n'abatulabe eyo kye muba mutegeera olwaleero gavumenti eno tetukye katuku time eno we tugenze otuuka tewagenda kubawo gavumenti yakusikamuko abantu kye beerabidde bobweni yagenda okubeera mu bukulembeze nga n'amateeka malungi naye nayogera mu gavumenti eriko tugenda kulonda Shamim ngate tulonze na Bobi Wine embeera ejja kuba nnungi temulowooza mbona tagenda kuvaako emyezi gisigaddeyo gumu ebiri aveeko tugenda kuba na gavumenti ndala nga tulina pulezidenti mulala ku mulundi guno anti oli abadde ateesa era pulezidenti gwe tulina abadde ye in case ng'ekintu kikubye sama taata ky'olowooza ensi yonna ekiraba era naffe n'abatuwuliriza mu kirabe eyo n'abatulaba mukirabira ddala ng'eno gavumenti yavunze kati amaanyi egenda gajja gavumenti envunu sinakuvunda kisukako kuvunda mwami Faruk amaanyi talina weegenda gajja era tugenda kugijjako nambemu leka bakutangaazeemukko leka bakutangaazeemu kyonna kyekiri kubanga nange sigamba nti gavumenti eriwo egenda kutufiirako otyo otegedde taata kubanga ebigendererwa byaffe nga bwe nkugamba era ndimukwogera nkugamba nti nga tukyakyusa obukulembeze bwe tulina waggulu kyonna kyekiri oba kweri oba teriiko Shamim tukyamwetaaga services ze ng'omuntu wano waali oba mu gavumenti empya oba eddako oba eno gye tulimu kyonna kyekiri service ze tukyakola ki the suitable candidate wano ne kubyakoze ensi yonna ebiriko gona izinze Stella Nyanzi kati nze nganza omuntu sijja kkirizigana nono nti gundi atuuse Malende okwatekibuga oba tanatuuka Malende atuuse singa twali tugamba nti omuntu anabatuuka naffe abimu tyandi tuwandi wadde zaake owulira naye zaake y'omu ku bantu abatuula mu paliyamenti nituga tulinayo muki naye mukujja ajja lusonooka naye Malende atulaze nti mbakoledde mwena ddala nze omanyi nesibanye ku muntu wa wansi mbakoledde naddala mu abantu ba wansi nga sibafunamu siina kye wabula nfaayo okulaba nti ne bwe munaamu nsindise waggulu nsobola okusakira omuntu wawa wansi bagamba gavumenti eno ya mifumbi nti omuntu alina okubanga alwanyisa naye nga bamukubyekubyemukko Shamim bamukubyemu okuguma Shamim anti okukuba kwa mirundi mingi okukuba sikwe kukukwata ennyondo ne bakukoona eryo Shamim yaba kubisa bwongo okukubisa obwongo kyekyasinze wano naye ngaekyo nkitaze kubali mukyala gundi mukyala Stella
ngomukuru wagambye nti akola research mungi nnyo biki biki nsuubira bwanagera mu parliament olite jja kuba na budda ate bukola research igwanga lijja kufiirwa nnyo asokadeyo asokabere mu research oyo akira abazungu kale ono wa mateeka ate naye si mwagaayo ono wa mateeka abere wano mu parliament nga wabweru wa parliament wano wali alinda abaana Sumaya byajja munda kwa Sumaya wa mawulire amawulire gajja eri munda nti eryoga batutte eruzira ono akwatera oyo oyo nagende walira tugenda wa Sumaya umane mupitwe tagalo ya twetaga kibananga twetaga mukuru mwana muto kakati anti fa baganda tuina mwaka antu akagamba nti akali bakendo ukalabira kumukonda kakati nakacha mama mira ebisere bisingo obungi fetula bya shamimu wano wali mu Uganda waliwe myaka jibagama nti ona akuze erejo ya jisuka shamimu mukuru era sanide okola buli ekyetaagisa bekibanga akirina mu busobozi bwe era sira bansonga wache tumwa mukisa guno ayingire parliament olaba badde akoleno byatafuna musala naye ngolaba alwana nnyo niyatu wali wana hapa afuna yune kasala ano oli yali alwana oli yali alwana ngalwani ya musala kwa mtamisa sude paruku tuwache chibuga chino tu chisiwa nyo kubanda mateka mshamimu mna mateka ya chisobola nilini rukwa gwe mwaga mati mna mateka njagala chine chintu tongere tu chitanga azi na gundi yani Nyanzi is 46 Shamimu is 34 around 34 so we looking here at experience at all costs kumbera yonna olive stero gundi malendo we miaka 3 mwena nzenjagala nkubulira ko muganda wange tuve mu bintu byo kugeresa mu bugeresa emyaka 3 mwena boba wasoma obaji bayita okusoma kwa mateeka koze egundi baya miaka 7 tegedde boba yali wa miaka tugeza 22 oba 17 18 nagatta ko musa experience ekyabulamu ever much is doing well yes ekifache tuogerako tuogerako capital Kampala the capital city omutima gwe gwanga so twetaaga abantu abayina embavu abalabyeko abagumu ngasobola kuyiwa omuganga bwala wasera bwayiyewo shamimu abulamu omusajja kyategeeza shamimu tabulamu omanyi nze nne kintu kimu gwebongamba nti shamimu abulamu bonga nti shamimu abulamu nga sawa zina abantu abaddeyo bonna abadde bakuze emyaka tebalina kye bakoze owulira shamimu ku myaka gye tumuwa omukisa tulabeko ku Kampala eyomuwala omuto okitegeera akoledde omuntu wa wansi kulabe ye wawe watukomi antu lemegamba nti olwokubona wa myaka mingi tuwadde abantu boga nti balina experience abantu abakola efujja abwe bemutusibyeko babi sewanyana tumwesibyeko y'omu ku bantu betuga nti tumutwale bane lwa kuba alwanye nnyo naye nga tebwata omuntu akola naye kwata omuntunjagala oyogera ebintu nga biri ku recordindako omugana wangeeda njagala oyogera ebintu nga biri ku record sagala oleta example ezitakwatagana sewanyana ayina ekisanji eki abantu abakuze sewanyana is even Fenna abatudde ku paneno tumanyi ensonga gye twogerako twogera ku bubaka bwa parliament omulimu gw'omubaka wa parliament tugumanyi omulimu omukulu ogw'obubaka wa parliament mulimu ki kukubaga mateeka kugoberera kye bayita overseeing omulimu gwe MP omukulu bwe gubanga gwakubaga mateeka kati awo siraba nsonga lwaki looya asuulibwa ebbali ate n'oyingiza dokitiensonga eyo kakati giddemu bulungi njagala kwongera basi ensulira abantu bano bongere okutegeera Stella Nyanzi gwe boogerako bati bamumanyi njagala basomera Stella Nyanzi ebintu bye yasoma bongere babitegeere bulungi Stella Nyanzi yasoma amateeka otegedde yasoma ebya medical nga dokita yasoma ebyenteekateeka oba okuteekerateekera abantu so ebintu bino jasa omuntu akyuzingamu kiwala kyetuyita overqualified kirabika Stella ali overqualified so
mu bintu byosoma olusobola okulonda muno ogamba leka nfokasinga nnyo ku kino kubanga embeera ya Uganda ogimanyi tetulina professionalism gavumenti embeera yagiteekawo ng'egamba nti abantu omuntu asobola okuba ebintu nga kikumi ekyawukana mawanga amalabwe so Stella bino byetulimu byasinga okumanya is an activist human rights are fighting ali mu bintu bya human rights muziro muze tugende ku Sumaya Muwonge kantandikire wano Sumaya Muwonge na nasobola ekifo kino kye bamuwadde oba asooka addeyo mawulire Sumaya Muwonge era muganda wange amwagira musasi de kubanga Sumaya Muwonge Zinaido wuza soka deyo mba ulide. Bambi ya badebu nungi nyomu kuweleze guli. Ya jide kukaruga. Ajide kudipi. Ajide wafude wa sengkuge. Sengkuge javude javude. Ojo. Tuliku Sumaya Muwonge. Abantu bamutegeere. Sumaya sobole chukuga. Sumaya tulabe. Muteke bali. Kakati. Aba soma ko Luganda. Walu wakantu kewa ita na kuongeza chikolo. Kakati. Ebintu ebyo bisinga obungi bibeeramu ku buli kimu. Eno leesi gye tulimu ekituufu kiri nti eri wakati w'abantu abo ani nani eri wa Stella Nyanzi na Shamim. Abalala bonna amazima tumekuyisa na buddu banyongereza olinga vola moswa si vola naye kuba kwongereza bwongereza olwaleero bwe tuba tulaba Muwonge obusobozi tuna tuka kubera MP wa Kibuga. Zongachi busuku bora. Okusinzira nze banga limulabidde newe mulaba. We wawo abadagira agira obuntu obumu naye obuntu bwagira bwabo kansala. Kakati abukidde bubukizi. Ekintu kyatanaba kutuuka mu kumutendero ogwo. Okay. Bade saga ndo kitugeko mbade njagala omukyalo oyo. Mulungi naye tunaba tumaze okugenda mu buyinza tujala bekifo wa sana tasobola era tujagezaako muzira Sumaya ali atya Sumaya wa kabi Sumaya okumanya wa amaanyi wa kabi ddala andi bino ebintu byonna byonna omubaka yenna omuli mugwe ng'ojjeko ng'ovudde ogenze mu parliament wali okukola amateeka n'eki omubaka aliwo okukiikirira bantu ate omuntu bakiikirira n'okubanga ababeeramu abamanyi ebizibu byabwe biriyo kati awe ngamya nti Sumaya ate awo abasingira nti ye kugulaawundi tavaako kugulaawundi tavaako abeera mu butale n'amanya ebizibu byowawa butale n'amanya ebizibu byekawempe n'amanya ebizibu byemashinde n'amanya ebizibu byawa wona Sumaya ate engeri gyali w'amawulire alina olugambo omuntu w'olugambo palamenti yeetaaga omuntu w'olugambo agenda okumanya agenda okubuulira eri n'ateesa ekiva eno n'akiteeka eri kati omuntu ow'emmizi tasobola palamenti Sumaya biki byakozeeko ebimusobozesa okubanga ekifo kino akisobola ebyo byakozeeko omulimu gwennyini gw'alina gw'obwamawulire kyamaanyi nnyo nti omuntu w'amaulireumayo oyo bwe yali atunyonyola okugenda ku mulimu gw'amawulire ogwo teyagenda lwakuba nti nno okubeera nti ali ku tivi ey'amaanyiko teyagendawo lwakuba nti yali asukiridde abali mu appointing okugendawo kakati Sumaya alinde mu nsonga eyo naffe tunaali obuyinza tujja kuba tulinawe tusobola omutiSumaya tetwagala mupalapalanyiza mwogere ensonga zo asobola tasobola manyinze nali nesimbyo emitiyana ku LC5 nomanye tasobolaolwokuba bandaba ku TV waffe baali bandaba neŋŋamba ndi w'amaanyi nenziruka emisinde naye nali nakwesimba kubwa kansala nenziruka neŋŋenda ku LC5 natuukayo nenezwa neŋŋa naye kyenkola kikyamu nakudda ku bwakansala ate ngendo kirowooza kuba na bwakansala babugadde tebakyewandiisa so nti muganda wange muzira ngenda bugaya ekintu kimu nti wali wadde munnamawulire naye kituufu nja kukkirizagane nambeemu akyabulamu tasobola owulira nti bannayuganda ekyo kyakola ekyokgenda wansi anoonya akitandise kati mubudde bwati bwa kampeyini wadde kimukakatako owulira naye singa omuntu singa yajja ngebula emyaka ngemeka nitumulabako muno okitegeera nitumulabako wali mu butale twandike nti atufunye omukyalo mukozi atulowoozaako naye mu myezi gino ejja kampeyini gye batadde kampeyini ate gye twandise omumulamu
Ekitegeera ekyo buli muntu yenna akisobola. Buli kimu akyo. N'olwekyo ne ngandi muganda wange Shami muwonge. Sumaye muwonge. Yani soose n'asigalako mu mawulire. Ate akoze ensobi singa soose najja kubwa kansala LC5O. N'asooka n'atugyamu kiri nti banaye na wano olaba na wano nsobolawo na wano njasobolawo. Twandibadde tugamba nti kale. Naye gyava obutuuse naye ng' omusajja bage si abadde asukkulumye. Kubera abo bado mulabo ya veri na deno ukitegeera bina kitegeza mga wano tujja sobola wano twa so muganda wange Sumaya muonge ye ajira atuleka mu Sumaya omule embozi eno bagiita embozi mukati kubera obo bulirwa sani nga tufuna ebirowozo bya batuuze Faruk Sumaya ali atya kakati ebintu bino njagala tubere fair walo kintu kibagamba asinga tugeze ku legangeze ku P7 watono tono. Baizo gambo mwana yasinze koboko mu P7 yafunye 14 points. Nebaga mwana yasinze Kampala yafunye buna. Otegede? So bo eyaje eyavudde koboko yafunye omusanvu yafunye 10 nobuna bo muzza wano. Baizo gamba ndozo mkulu wa demo K5 wao soko yetegereze. Kakati Sumaya ainzo okuba atuuse okubeera mu pinesi wano mu Kampala. Ino bagiita power horse. Mumusindika wati. Otegede mugana wange. The main city si yakwemolerako. Wano walina okuba bannantameggwa. Be bayita bannantameggwa. Abasukkulumye nnyo. Anti eno ye center ya buli kimu. Yefuzi bitandikira wano. Kitegeeza wano walina okuba babingwa. Si bano boogamba nti bannange bagiremuko. Babingwa ba province ngabola ba Elias Lukwago ngabola babani babingwa wano mu kibuga so Sumaya simukuba munnyo bituli naye ayinza okuba ina wa jabada tuse wala lesi wano mu central so central eno si yakuchanga muko oyina okujano mu central okuchikirira abantu ba wano kubanga abantu ba wano obwongo bebatege bali obwongo obwabwe busukulumi bali exposed. So Sumaya tanatuka wano mu kibuga Kampala. Danka Sumaya tanatuka tanaba kutuka. Muzira Sumaya atuse. Sumaya yatuka. Faruk Sumaya ali atya? Zendoza Sumaya tanatuka. Tugende kuwa NRM gwerese bamwita Farida Nambi. Farida Nambi omumanyi kochi. Nambi abo position nino muri banji te mulwanira ko. Nambi bagensa bo mpaka gundi mzemba musoka. Muwa mutandike. Mpwegaide bwega. Kwa musoka. Kanjogereko omukyalo Nambi. Farida Nambi ali atya? Omukyala Nambi oyo mbadde ngezaako omugoberera. Simubi. Simubi abadde ayina emirimu gyakola mingi egy'obwannakyewa. Ayina byakoze ng'omuntu. Naye ayina ebintu ebiri mu layini ye bitamuzisobozesa ffe abalowooza nti neggwanga twagala likyuke. Ebitamuzisobozesa ffe kumwesiga. Kumuwa bukulembeze bwa kibuga nga tukiikirira. Ekisooka ali mu layini eya kalafe gye tulowooza nti etulyazaamanyiza bannayuganda. Bannayuganda etulyazaamanyiza emyaka 3-5. Ali ku bantu layini ye gy'alimu ne muzeeyi we kuba muzeeyi we ye gundi ye mumyuka wa w'ekibiina kyNRM mu ggwanga lyonna Haji Moses Kigongo. Abantu abatakkiriziganya na demokrasia. Farida muwala wakyo. Tebakkiriziganya na demokrasia kuba emyaka gyonna ye mukulu gy'amaze mu kibiina kiri tavuganyizibwa. N'akasembyeyo mu seeke. Bagize muvuganye mutya omukulu. Otegera? So fe bwe tukulaba ng'oli mulanje tulowooza nti tekkiriziganya na demokrasia. N'ebbanga lifeye twagala okukisizaamu obuyinza. Nambi ayinza okuba mulungi. Era osanga yaligasseeko. Naye tetwagala gezesa. Otegedde? Abantu betulowooza nti bakkiririza mu demokulasi emyaka gyonna. Abantu betulowooza nti balyazaamanyiza eggwanga lino emyaka 3-5. Tetwagala bagezesa ku bukulembeze bwaffe naddala obw'ekibuga Kampala kubaga omugongo gw'eggwanga lino. So nze ng'anze ndowooza Nambi tetukkirize tetusaana wadde mugezesa. Nambi tasobola. Duncan. Nambi ali atya wa NRM? Nambi eyandibadde mukyala mulungi era yandibadde mukyala yeetaaga okubanga akulembera ekibuga. Naye Nambi obuzibu bwe mulina mu bumu kala yagiddemu. Ate ng'ovudde ku kala yagiddemu. Ye Nambi taliiko. Taliyo. Bw'ojja n'obuuza abakyala bawano n'obuuza Nambi bayinza okuba
tebamulaba tebamanyi ukitegera so engeri jano nyeza mwaka luke ye mumativu ne chakula chi arabikaze kukikira sife bali abantu ba guru kuba yene nyine bo musanga ndoza ina security abantu banga bameka ukitegera so tuyina bogenda kulembera muntu wa wansi ngatomanyi bizibu bya bimuruma ukitegera tuyina bogenda kulembera muntu wa wansi ngatosose kumanya ngeri kigenge no mukwatamu ukitegera kitegeza goze kunona bibyo ngakalamu bwekola muze kunona byamwe ogende mu demo office mukoleki mukajjale ukitegera so nambi yandi bade mukozi naye ground ya muremi okola ku ground tayina ayo bantu muzira wangi nambi ali atya ku ground nambi mukyala mulungi nnyumu wangu era nyumira amaka naye ku ground nga nambi taliko nti engeri ndoza baje yakulira mu family eliwe rof abantu ba inokolera emirimu tana tuka kisera kubewa tana ba kubewa era zeje nandi bade sala madamu nandi oyi kubamu mulabe ko ku tv oro rumunga ayogera mbade nze njaku musaba ebiteso byalina ebirunje enyebi abiwandike abitugwe mbitwa Yesu Maiya nabi mutu chikiriza ake bado kutumalize ne suma ne nambi ono nambi abatuze je bamufuna ku weba ndio abate bamufuna akati wano mu Buganda wabango genda kuwasa nga ebisere bisingo bungi abataka bayisaye enkesi ne bagamba wasa makagani tyabo basizi ne wabanyirira atya ne nga abataka bo bagame nti basizi ero oli yagama nti mwana wange to wasawo awo wachikolimo abantu bawo bolaba buli avaya akola bwati kakati omwami omukyala nambi family javamu ngojeke kibina family javamu ya Moses Kigongo Kigongo yogolaba takubwa ko kalulu mu NRM watianga tulonzo omwana we nayenga yakula ne mentality eyo nti agenda mu bukulembeze tayina kuwakanyizibwa bwana atuke line ye wangana naye agamba nibyo kulonda bivyo wenze kemazo kutuka ngeche kiteso cha jo kuleta nafuna ne bana bamuwagira tetusana kutuba balimu abantu abakula bwe batu tetusana baleta mu parliament ya gwanga eranze chovola ba abantu aba balinga bawala simanyi basamu kutesa bawala ba Kigongo aba abantu njagala baba bolere dale ekisandi de ngabwe kyetagisa tetuba wakalula obutabaleta damu ya gwanga so tuunzike ekintu kino nga buli omwawa endowooza ye sembayo ani gwe tubatuwa nze ndowooza ku lwange nkubira omulanga abantu bonna ba Kampala mufubenga we musobola buli asobola okulonda alonde naye alonde Shamim Malende kyo muzira nji nga tumaliriza nga tumaliriza mpuliriza nnyo abantu bange bano betutudde nabo wano naye ngaera amazima ga Katonda mu ggulu tulina okulonda kwomu tulina okulonda kwomu mu byamateeka nga tugoberera mateeka Shamim Malende gwe tubatuwa mu byolugambo tuwesumaliya muwonge danka nituwani nze nganze nina omubaka wange omuyita Aisha Nabasirye gwe nsuubira ali mwalayansi gwe nsuubira nti engeje muyiseeko ku ground wansi ng'akola emirimu gye ng'era alina abantu bayambako wansi awo ebintu binagenda bisobola abalonda mulonde Aisha Nabasirye sagala mulonde bantu ng'oli wagambye olw'okuba mama olw'okuba taata we minisita ate nga ifo balimu tebamaze mu myaka etaano bo babateeka muno musumaali babeerawo tebavaawo kitegeeza mugatu sibako embeera embi eri mu Uganda mpakati Faruk tukawani akalulu kano kino kiwe ngamba waggulu nga mpundikira bamaama b'eggwanga abaagala okwenkanya mu ggwanga lino abantu baffe bonna abawulira nti omuntu okuba n'eddembe lye ery'okweyogerera ebimuliko ebimuluma ova ku ntobo y'omutima mwalaba omukyala Stella Nyanzi agatta ku ggwanga lino era nakati akyakirwanirira nsaba mumwesige mumanye nti agenda kuba eddoboozi lyammwe ery'obukulembeze ne mu paliamenti mumwesige ennaku z'omwezi nga 14 Januari bwe balonda omukulembeze w'eggwanga mugende mulonde akabonero k'ekisumuluzo
era tikinga Stella Nyanzi ebisigadde weddire waka tula kakati waliwo abatuuze beebuuza nti umba tuba twagala kujjawo obundi lwaki opposition tuzze bangi oba lwaki muzze bangi opposition asindikiriza omu Farida Farida mulowooza mu mbeera eyo takozesa chance eyabalye kyona we kikoseza kubanga ono waliwo omuntu gwe bagamba nti muzibe watulumba muzibe omanye omuntu watulumba muzibe abaalabaalabamu era bo baba bagamba nti alabira ddala naye ate ono ye ono gwe baleese tugamba kasiru sisinkana zonto tweyanza nnyo tweyanze gwe tubadde emboozi mu kati birowoozo by'abantu bawansi abalonzi abatuufu ebyo bwe bibeera mu ofiisi ne mwerimbalimba akalulu gye kali bano bakubuulira ekiri ku ground kyoba tolinaayo kyoba olinayo mu bino bye boogedde sengekamu olabe mu butuufu bonna bonna obiwuliriza ani akalya ogende omulonde ku lunaku luli tweyanza nnyo tweyanze Sí, la conocí.